Your names and the media house. Sente wakachika kebio kulonda inginya Dr. Balu Chigundi yetonzi ruamanyi mtuwale vili ya genpewa kabote kwa karo libio kulonda. Ngatikali na kubako. Tuwa angalo kweto ndela aogo na wala yekutu mkutu kwa fe kweto wa website. Kagula nga register eriko era yevudem binon. Kati msida chino luka lwe gangu lika balonzi. Obu kade kumina botanu mtuwale vili muenda. Muka sangu mchikumichenda musambo. Register eneko zisewa National Voters Register. Eriko abalonzi obukadde 15 n'abiri mu mwenda mukasanvu mukikumi mukyenda mu musanvu olukwala bana muli otuzi lyokitebe kya kakiiko k'ebyokulonda mu Kampala engini ya Kigundi era n'azaakalula akagenda okwesebwa kuba pulezidenti mu kulonda okunaabaawo wiiki ejja Kigundi yeetonze olw'ensobi eyakolebwa olwamanyi 2000 egy'empewo nti n'abantu abakola ensobi era nga kyateereseddwa okwetonda ka kakiiko k'ebyokulonda kufudde ku bannayuganda okulivuna mala nejja bisozi okuvuunya kumanya agempewo 2000 agaali ku lukalala era nga tekiteereseddwa Kigundi era ategeeza nti bonga kakiiko beetegese bulungi mu kulonda kuno bannayuganda mbere bagumu sinza baabulira munnesige ndi wamwe ndi munnayuganda munnamu nzikirewa nzikire munsi yani Uganda yansi yani. Ate omuduumizi wa poliisi Jenero Kale Kayihura ategeeza nti bayungudde awanvu n'abampi okwengugubye bonna n'okumimira mu biseera by'okulonda. Kayihura asiimye abeesimbyewo ku pulezidenti olw'okukuuma emirembe era n'abasaba okutambulira awo. Kyokka labudde balina obugologosi bw'abeesimbyewo mu bifo gye babutadde naddala mu makubo okubuggyawo mu bwangu agambye nti muli kifo ekinaalondebwamu kyakubeeramu abasirikale abasukka 17 kyowa ekitongole ekiramuzi kirangiridde nti kyakweyimiriza emisango gino okumala emyezi 6 basooke bawulirize ekinaava mu by'okulonda nga kuwedde wiiki ejja. Judges who are handling criminal matters or civil matters, forget about them for the time being. Ndika tekini yanju dua sawala mzibati katulebe na kuya wala mzibati koti nkulo. Yoro kamba mwine. Bino yogide musumuga wala mzibati koti nkulo mguanga liyo na. Oguba dekulo yusuti sebu gulobi. Ba mwine ati gizani ino wajiko zokuba. Abala mzibati nundala ila kutila wala mzibati. Okuwa demisanga yu kulonda. Nobu egeni liza. If we had enough judges, there would be some judges for petitions and others to continue handling other ordinary work. Peace in Navuga. Nesham Shad Nalujebeksaki de Gulino. Rabu Kede TV.